Mchireche keso uro kubiru wa sabiti enu inkuba na mti kwa yari munechivu ya gareka basomesa kusomero ya government ilaka wempe Muslim primary school nga tebaina we basula nganetele kero liye bitaboli vude kama vati kati oru aliro mubako mchalo wa Kampala Shamimu Marendi ilanga ya kulirebi ya mateka mchibina chi National Unity Platform. Achari deke somero ino nari wa kubuyambi obuso keru wako. Malende wano wakubiririza ne bakulembeze banne ku mitendera egy'enjawulo okwesobolayo bayambe ku masomero ag'enjawulo n'abantu abakosebwa enkuba eno. Ntina kubakulembeza abali abalala bonna n'abalenganda bali eyo kyosi kyabannabya bufuzi kyoto wabakulembeza ne buli omu w'oli beerako ky'oyambawo okuliraanya abantu bangi ebintu byabwe byonoonese kaga bemayumba bala bisinesi zaabwe zoonoonese. So buli omu beerako ky'okola ki ky'oyamba. Ono obuzibu abutadde ku nkola ya gavumenti gy'ayise ey'ekibogwe nga bezza ensimbi y'omuwi w'omusolo mu nsawo zaabwe ne baleka bannayuganda nga bakaaba. Kyannaku okuba nti ssente zaffe bezza omuwi w'omusolo zibbibwa nga bubbibwa nti ku ssaawa eno amabaati gabambuse kyokka nga waliwo abali mu kkooti nga babbaata amabaati bakuŋŋanya ssente y'omuwi w'omusolo nga nnyingi bakwate ssente y'omuwi w'omusolo ekole gyeteekeddwa okola abantu nga bafunye ebizibu nga bino nga bannayuganda bafunye ebizibu nga bino. Office ya disaster, Ministry of Disaster Preparedness, ina mugaso ki? Kulumba zaidi omukulu w'essomero ya Kawempe Muslim Primary School. Ategezeza nti batutedde okusaba kwa bwiri yafesi ya saba minister w'eggwanga. Naye kitongole kya KCCA naye tebannaddibwamu. Omubaliza abadde azze wano okubaliza ebintu ebyayonoonese bigenze mu ssente biri mu ssente mmeka era tusuubira lipooti eno kuba yabadde yakamaliza lipooti kugenda gifuna within a very short time. Right now, so we are talking about the sentiment. Can you hear? I'm about to say, I want to go to the store. I want to buy something. I logistics. To see that now, we are going to be able to basobole n'okuzzaawo etterekero ly'ebitabo bonna ba stakeholders ab'enjawulo batwale ekisaako ya honore bwe gyakoze ng'essomero lino linawo omwezi gumu gwokka ogwa meeyi ogugenda okutandika nga 29 tujja kuba tuddamu second term tubasaba tubakubira omulanga mwenna ofisi ya prime minister ba stakeholders bonna ne ba MPs MP waffe wa Kampala Solo wa Kampala North Kawempe North tubasaba mutuddukirire tukusaba se mutuddukirire ne ba stakeholders abalala bonna tuzzeewo essomero lino nga second term tennabakola kutandika. Ibrahim Sabunya, Delta TV, Amasukurumu.